Mwenava wano n'omuti n'emutuuke waka ne mugamba ndi musumba yatugambye nti n'omuti guno tugusimbe gwa mukisa. Otyo bwe yamala n'angamba nti notogezaako ogusimba waneeno ne mugamba nti ngenda gusimba kati olwakera ku makya ne ngusimba. Bwe yakomawo najja n'agukuulawo naye okuva bwe yagukuulawo ali awalinga kakasiru tayogera takola kintu kyonna nga bw'omulaba. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. A powerful hand clap to Jesus. Kyukira muno omugambe tozannyiranga ku muti gwange. Turn to your neighbor and say, don't joke with my trio. Kwolwo lwennyini lwagukuulawo kyali kitya? Wayitawo olunaku nga lumu nagenda okulaba omuntu gw'embadde njogera naye nga takyayogera wemuwa emmere takyayagala buli kimu kyonna ng'ali awalinga zolo. Mu kiseera ekyo nga amaze okukuula. Wayitawo olunaku lulamba akeera wano nagenda okulaba ng'afuuse engeri. Musumba nsaba omusabire akwegayiridde omwami wange mwagala. Lwaki yakuula omuti? Yagukuulawo era nekyeyagusuula simanyiiyo. Mpa omutyalo. Yesu wa kisa. Ndagira omusajja ono okuyita muti guno gwe yagoba gwe gumutuddeko kati. Njagala asumululwe okuva lwazze wano mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi. Be healed in the name of Jesus Christ. Sebugolokoka Mukama akusumuludde. Get up, the Lord has set you free. Immediately. Golokoka. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. A powerful hand clap to Jesus. A powerful hand clap to Jesus. You come. Jangu. Yes. Jangu today. Yeah. Goberera omuti. Kubira ye goberera omuti. Tambula n'omuti. Yogera nnyo goberera omuti. Goberera omuti. Kino kiki? Muti. Onoddamu okukuula. Eda musuuba nsuubira. Genda osimba omuti. Wali wennyini wali okukudde. Go plant that tree exactly where you had uprooted it. Togenda kuddamu kufuna buzibu. You're not going to get a problem again. again. Omanyi abantu balina emputto. You know, people are stubborn. You are poor. You don't have faith. You're broke and you're stubborn. Mukazi wattu akutunuulira buli kyokola tekigenda mu maaso ate olina emputtu z'obutakkiriza. And you're very stubborn. Mukazi wattu yeerwanako ajje wano alebe nti mufuna emirembe ate olina emputtu ez'obutakkiriza. Nyabo lady, omusajja wuno mugambe bba wange toddamu kubeera n'olugezigezi. Tell my husband, stop being stubborn. Toddamu kubeera n'olugezigezi. Madamu somewa. Umwongera akaziinamu. Toddamu kubeera na mputtu. Toddamu kubeera na mputtu. Madamu somewa. Madam, I'm sorry. Alina omukazi omulala. Does he have another wife? Musumba talina. Kati mugambe tatogeza n'ofuna omukazi yenna. Tell him don't dare get another. Togeza n'ofuna omukazi yenna. Yeah. Sirigenda mufuna. Cho. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. A powerful hand clap to Jesus. God bless you. Kama baomukisa. Mugende Mukama basumulule.